Kati ekiddala ekikuleeta mu pulogulaamu Taasa Amaka Go? Ekindeese ddala mu pulogulaamu Taasa Amaka Go bye bintu bye twakola nga tuli ffenna nga tubikolera abaana. Biki bye mwakola? Twali twagula poloti ne tuzimbamu n'ennyumba. Oluvannyuma lw'okukizuula Mwazimbawo? Katende kiwa mirembe awo. Oluvannyuma lw'okukizuula nti poloti gye yali yasooka okugula yali yagigabira omukyala omukulu n'abaana be bameka? Basatu. Nange ne nga nange kati nina okukola nange nfune eyange naki n'abaana bange. Wateekako mmeka ku poloti eyo? 3 million. Mwagigula mmeka? Twagigula 6 million. Naye yaleeta ssatu. Yes. Ate ku nnyumba ateekako mmeka? 3 million. Eh, gwe ateekako ssatu ssatu. Ate Bwe busobozi bwe nalina. Ate ye yateekako mmeka? Kati awo ye yamanyi nti yateekako, sijja kukyoga nti Kati yateekako ennyumba eyo oli bweziti. wano kati ogivaamu otya? Ennyumba yali tennaba kuggwa nga tukyakola ki, tukyagizimba, era sente ezimu nazaala wange bwe twafuna obutakkaanya yamugamba nti 300,000 genda okomerere ewakoze eki ewasigadde, naye olw'embeera ng'ajja kuntuusaako obutemu bw'embeera gye nalinga mulabamu nga sikyasobola kubeera naki naye, ye nga ngamba nsooke embeere naye mwetegereze ndabe okusinza ku bintu bye nali mpiseemu mukyala Nakacwa nga mpula sikyaminamu bwesigwe bwonna, eh? Bintu byonna nga bibi byeri, tekuliiko kirungi naki nakimu kiriddamu kunsikiriza kubeera naye. Kati ne twawukana. Enjawukana twayawukana yabeera bweti: namugamba mutwesibako nti tubaloga. Kati njagala okwata ennyonnyole maama wange, ne ngamba maama wange ne mugamba ono bw'aba abannyonnyola ebintu alina ebintu byasigaza ku ki ku mutima gwe. Kati njagala abakubira essimu ababuulire nsonga ki naki. N'akubira maama n'amugamba muwala wo mbadde muloga era ng'empale ze nzitwala ku ki ku basawo. Ne mugobe maama wange omumazi. Kati kwata essimu kubira ne maama wo naye okole ki omugambe. Naye n'amukubira n'amuga yakubira sister Stamina mbadde n'ensonga ze nkola ku maama Janaati naye nga zaabubuze ne kati Abo basobola okututegeeza bwe babakubira essimu? Era basobola okukubuulira baba balina amazzi, naye nze kyemanyi nti maama wange asobola okukubuulira oli ne baba tayogedde owaabwe. N'amugamba ye naye kye naalirabye mwali badde musooka ne mukola ki ne mwesonyiwaganamukko buli omu n'abeera bibye ne mugera ekyo nange kyenkola ki kyensaba. N'akwata ebintu bye n'abijjawo n'agenda n'aba ng'abeera bye nga nange embeera ki byange, naye nga ntambulirako buli wenzira atambula nabwambe nga yanteekako bambega ne bw'ova n'otambula n'ogenda mukyala Nakakyo ogenda okutuuka gy'olaze ng'akuli ku mugongo. Kati ekitegeeza na wano waali? Wano taliiwo kati, naye era nenvaawo neeno enkovu ogiraba yankera saa 10 n'ezi nankuba kuba yasooka wa chairman yagenda ewa chairman esano za 8. Ate wa chairman lwaki gyasooka? Agamba mu chairman akwana yamulumba kiro saa 8 n'ebisi n'ebyambe ne kamulali n'amutuusaako obuki obuvune. Kati wano yakerawo 10 n'ezi nange n'akola ki n'abuntuusaako emisango ne tukola ki ne kigenda ku gundi ku poliisi ali kati gyali giwuse wa chairman ne bagikolako ne bamusiba bye baakola ki bye baamusiba ogwange ne baguvuvungira awo ekatwe bwe gwakola ki bwe gwakoma. Kati n'abeera ng'atambula n'ebyambe ebiso. Tudde ku Kwegamba ekikulese mu program Taasa Amaka. Ekinteese mu program Taasa Amaka, kati njagala ennyumba yange. Ate yiyo wekka nga ate n'oli yateekako? Anti kati okuba mu kuteekawo yagaba, twagula n'agaba n'agamba poloti ya mukyala naki n'abaana kakitegeeza Mukyala ki? Nze. Amannya go Kwegali. Olinako kopi? Njirina. Gitulage. Kati ye kyagamba essaawa ya kaakati muze siteekwa ku linnya eri kuba yawasizaayo omugole era omugole yakola ki yalimu. Kati nze kyenwanirira bintu by'abaana bange nga biri bwe yabiwa mukyala Ogamba eri wali Katende? Eh, nga biri bwe yabiwa mukyala mukulu n'abaana be, nange nenfungiza nengamba nange nkolera abaana bange. Kati nange njagala mpa ebyange naki n'abaana bange mu mutima muki mulungi. Ekyokubiri tayagala kulabirira abaana mukyala Nakati. Ensonga eno enkaabya amaziga. Eh, yansanga nina abaana bange baana myaka 7 ne muganzi enabirira abaana sagala kunyongerako ki baana naga abaana ajja balabirira. Kati bukyanga agenda nalinga ntoba ne school fees w'abaana ye mwe yagendera ng'ali mu meeting za mbaga ng'ali mu kuwasa nze nga nina school fees w'abaana. Kati ndi ku mabanja. Bwe twagenda mu kkooti ye nga tajja kooti netuka okusala omusango nemugamba alatuwenga 20,000 okusoma bwe kuddamu. Ne kooti we yasala omusango era teyajja? Teyaliiyo. Kooti lwaki teyaweereza kibakuntumye n'akwatibwa? Ekyo mukyala Nakatya kyekisingira ddala okundeetaasa amakaago. Njagala kumanya lwaki omwami oyo tebamukwata. Ey'emakindi mbeera mu kkooti, tabeerayo. Information ye eva mu kkooti, yagimanya atya nga nze sibaddeyo, ye nga abaddeyo, nga tabaddeyo, nze nga ate gyendi? N'ogenda mu kkooti n'obagamba nti teyaleese ssente, kati tukole ki? Ne mbagamba mumpe ebbaluwa emukwata, mbu tusimenti alina kumira lya kumusibyamu. Babadde nga bayoola abantu, babadde nga babasibirangawa. Bino byonna byaliwo ddi byewayagala naye bamukwate bamusibemukko ne bagaa ti balina bamusibira? Bino bibaddewo mukyawo mu Desemba awo nagenda ew'omulamuzi naŋŋamba, omanyi ngenda kuwa ebbaluwa bala nti ekola ki emukwata, naye kati nze nina omusindika muki mu kkomera, siriiwo, ŋŋenda muki mu kyalo, ojja kudda nga ennaku enkulu zikoze eki ziweddemu, nga nja nkuwa ebbaluwa ekola ki emukwata. Nenkwata ekkubo ne ŋŋenda, we natuukayo naŋŋamba mutwalire eno emuyita ajja atubuulire lwaki takola ki taleeta ssente, nengireeta nengimuwa. We naddayo naŋŋamba mbu ate kaakati komawo nkutwale ew'omulamuzi, nze omusajja akoze eki annemye omusango nguwa omulamuzi omuki omulala. Neŋŋamba kale kirungi woba okoze ekyo, kangende ate ndayo ku muki ku mulala. We naddayo yaŋŋamba twakola, naddayo ne looya okuva e Mmengo nga mmaze okuvayo ku Bukedde. Bwe naddayo ne looya naŋŋamba mbu engeri ya COVID talina kukomera wagenda kusibira ki mwami oyo, era nabuuza looya ne mugamba Abudu Tonda Nakajja. Era oyagala mugabo gwo? Njagala mugabo gwange. Wateekamu ezizo? Nateekamu ezange. Wabula oyagala kyewateekamu, kati oba oyagala bakyabuluzeemu? Tutunde tugabane, buli omu agende bibye, ampe seya zange n'abaana bange, ezisigalawo ye zaakola ki? Ogambye mwami ani? Abudu Tonda Nakajja. Omukyala Nakanwagi ategeezezza nti mukulu Abudu bwe tutuuseeko essaawa eno yamucoocanya bya nsusso, era essaawa eno ayagala bagabane, batunde bagabane, kubanga ye yateekako 3 million nga bagula, n'ateekako 3 million nga bazimba. Tusanyusa okulaba mukulu Abudu. Uli otya? Alhamdulillah, ndi bulungi. Ate oyagala okubba omukazi? Aa, saagala kubba mukyala, ate yeyagala okubba ebintu by'abaana bange. Ate atya? Kubanga bwe nali nga nkyali naye ne byengenda okukunyumiza ebirala, siteesanko kumukolerera. Ani akolerera ani? Era nze sibeeranga kaawonenga nti nkolerera omukyala. Mpulira. Wabula namugamba tukole, tubeere n'abaana, future ennungi. Bwe nali mufuna namusanga alina abaana bana. Bana? Bana. Babiri, basatu, bana? Omu, babiri, basatu, bana. Gwe n'omuzaalamu bameka? Ng'omu gwatalina, omukulu ali myaka nga 25 right now. Kati abasatu ng'omu amuyina, ababiri bali mu kyalo. Nemugamba abaana nabo bali mu kyalo bakole ki, baleete tubeere ffe nabo, kubanga nga obusobozi agamba ate bali abaana balwadde, ate tebasoma bulungi. Nemugamba baleete nitubeera nabo mukaziga woova, nemuzalamu abaana abo. Babiri. Babiri. Naye before nga sinamuzalamu baana abo, esooka kunnemerako. Nti ki? Nagamba omanyi nti sijja kuzalira mwana n'ogu n'omu okuleka nga tumaze tuuka ewa ssenga, nenkola bwezigingirire. Infact n'omukyala gwe nasooka okubeera naye, gwe nasookerako, omukyala oyo ono yeyannemesa watooli. Namba bbiri yali? Aha. Atya? Yagamba nti bw'oba toyawukana na mukyalo oli direct oba complete, omukwano ogwange tojja kugulaba. Nze neŋŋamba saagala kuzunga kudda eno, kudda eno, kudda eno, Olwo kudda muba eno. muli baana wakumeka? Olwo sinnamuzalamu n'omu. Love ekyati? Love ekyaliwo. Mpulira. Kye nti ninga nenkikola, neŋŋamba kale kyemba nkola oli kamwesonyiwe, kuba naye alina byakoze ebibye nga ye, naye ng'oli ye ali safe nnyo n'ebyalina bimativu nabyo, nga naye alina byatakyakola adda bwatyo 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 bwatyo. Nga kansi obwongo obwange akageri ono kalina abaana bana besizaala azaddeko, ensi agitegedde. Nimanya nti ku myaka gye nina gye ŋŋendamu 8, bwe naabeera n'ono tujja kubeera bulungi mu maaso, oba oli awo nga yakoowa. Mpulira. Kye nakola, aŋŋamba kale nga tugenda mu maaso n'ono, oli nga muta. Bwe namuta nga ŋŋenda wa ssenga ewoono Masaka eyo, okumanya namukyawa neerabira naye. Ate sisuubira nakuddayo obulamu bwange bwonna kuba Ate nga sikyalina kye mulina mwetaaga. abaana. Anti abaana kituufu weebali. Ensonga lwaki nkugambye era nkugamba n'abaana abo bw'onnyamba ne tubatwala ku musaayi, kinnyambako okumanya obulamu bwange mu baana bange bwe nnyimiridde nabo, kubanga nze oyo connection yange gye nnina naye baki baana babiri. Kati Safina mudidde ennyombo zammwe, mmwe ababiri ate muzikulugusa muzitwala mu baana. Tezinagenda mu baana kubanga nze ne bwe nnyomba naye ne bw'ajja wano n'ayomba ntunula eno siwuliriza ne ntambula ne neegendera. Muddemu ki? Amanyi okujja wano n'akusasagula. Mulimu lwajja wano n'ayomba byayogera byayogera naye nze ne muleka n'agenda. Tusaba tuwumulemuko katono, nsonga za bufumbo nakubanja ssente, tukomawo tovaawo.